Olikulugana ne lifestyle, wabali nyo kubango tukubelea nze waso Emmanuel. Mulimu chami kono jafi jemisi nzi damu ina wali wiki tufuneo na kutubanga tuja ntini miya muko. Kusonga hizi baza video mwik, netuiste mate mamu, netuzigeza kwa kuzika ziza munda besinga kao. Tumani wanafa wa Rose Construction kuzido msampu, nina mnana, chinana mnana safu mwe mche. Nda mutanu, bako na kusonga za kusimba kuwa plan nevi nila. Ina mahadi mtuhuza kubato. Mbala msiza kayo unawe gane lifestyle. Okay. Ze mahadi mtuhi, dependable is Africa. Okay. Basamite kwa go mutube ati nga subscribing. Okay. Because new week jetu isimu. Wajifumwe ulunja alhamdulillah zene wajifunide mwe bibi. Okay. Muka mila ya ilo tele zembe. Obuzene kumkwano go randi. Uge randi nkula masisa. Of course. Randi okupe Singapore. Randi Singapore kutumide konyo. Okay. Kwa watengo tukua. Zene congratulations kwa Spice Diana. Awadi jiafunye. Zene zazi na awards. Ya ya itu guji ya muwadi. Mituwa kumi haa. Wayo chukuye weji baki tivani nae. Ya mwele kubanga mungo welela, okay. Zesari nasi. Wezi wiki tuwa de miyabi talo, itabuwa okay. De winji, kuno piere mkulunziza, nukasire guanga. Ok, nengu yo gira apala lero? Ambasada wa, abada ambasada wa Uganda. Switzerland. Switzerland. Ya. Yeah. Na wala la banji, na ye, tusawa, nti, ngawe mafude wa tetuze wa wazira wa singa kwa. Kale. Tujia kupazza wa kulinguma de wakulemu. Kakati, katalikele kusonga za roda ke, omuyi mbioyo. Mwana yali azze yoku wale ba performing artist kwa tufunye. Na kubye chintu che. Na abako wachiteka. Yoku wale ba promising amutufu wano mwaka 2015 na 2016. 2017 bisele ni. Roda kenga jia. Ngomula ba jia. Ba ina samwe na yenga. Na atuka ni mwako bigana mu. Bigana mu gora music kwa bandu ndila kubachala. Onezo kubuza roda kenga Mahadi kujo soko tuwe roda kia imbaru imbachi. Sinzi imbaru imbachi kwa kwa pasta mkini. I need a miracle. Yeah. Uwa singo kujukina. Wanaza kevi vinga mama dengo ye njiru. Hey. Ayayi imbaru imbachi. Singo kwa gano zato wa singo bela kutege ila gano mnyo mnji. Hey, then. Nenji mangazi you see me. Ya tuni ya mani. Ya imbaru imbani palaso. Wazebe. Yakuba actually yomu kubachala baliba zika. Yika chala. Nga ebi singo kala ganti keko mvili za munga ziko meno kumabu. Tawa ni dwedi nga pangu lika singa na uzito. Muna ngumano mbibi hata kusee mugu ya mtabu kako. Musically. Na hafu option yo kenda. Negwe. Watu keyo. Kwekwe na angiria. Amado dengatala pika. Nenga naifana chate nga yoku biwabili chisela. Echenjero. No mshalo umulala. Mga fetumani wabila mikuano jawe. Nga kumani. Ba friends na bichi. Muna ngumano ya kwekwe na angiria. Kwa echigambe echinende. Ndiye LGBT. Kwa njara ukumanya. Wajiba selebu wa fuanu. Mbulia fuanu na alimu wako biyalime duwa. Pagina wafuka wa LGBT. Mwakati uchiziwe chiri wo ema ati. Neote tetulundu na ngeji wa agenda mbuwe. Agapa wangili ugena mweze nisinga agende kufiza ya mantuwe batu. Afuanu mga ya sabata. Tizibaneze ni wangu. Ezebu kufiza zibangu yi zonu tu agenda kusumu kwa upgrading. Ti Harvard ya kuiso kusume wae mu Amerika. Toruwa. Ya vize yangu kuita. Sports ima niyase ni kuwa gandhi. Niyase ni hivikula ku. Navy Social Team. Mwa kusanga London. Azini nila vize yangu wa. Yezana toa wasia zi musimu wali ngafuna tocho ba mga government ubachi. No limba limba. Ovochi gila. Katida ba limba ngati. Bade musia ziba tulugunya. Sali ya zuku mwati wachosa umu mkola. Ha? Mbotuka. Mbotuka eri sebo. Makusanga linga na. Onyofuno mchana gujuo genzi. Go ganza. Ushitege. Uwa mchalo, funa mchala munu. Ushitege. Wadeo amba genda wei batu. Ok. Ano za kizampi ya sumu ya liyake. Kiko ugeni funu tuzi baka na yafuka ya fuka ge. Ya wana fuka lezi pinya. Ya ushitege. Ila. Andi cha njawu. Wali ya lezi pinya tinga ni midi ya wikola. Katika. Kika usina kututu ya kiko jiyakola. 2017 inga funu tuzi wa Canada. Ya genda mu Canada. Ya gama ti afuwe citizen mu Canada. Ila. Hei, yonezi kamishu yako ya chisa kugira wano, because sisi ya mgonjofu. Ne, chaichi ya ganti, yalimu siyazi. Nga mkwote, wade ulezi biya ni inga nevili yivyachi. Nga confirming. Yivye mpaka nga vigira. So, katia mamu, wade bagina tuba londola, bagina mungeda buwecho. Bagina kubiza java siyazi. Mkufuna. Wachi tegei. Kasu watu ukeri, alesu kudu ya tuwa dagino, adalimi tuwa demu siyazi. Otuke ya tofu kemuso mesa seba. Kani watu ukeri, baina kutesi na soko wakuisa amu to confirm, darobo chili. Uyino kukasa dante uchili. Kuzi matubanji wa ingi anga nyosu yusu deni. Nibagula. Deni maka. Wako sayo pase jeyo. Ok. Wachi tekaji. Imbele yu woye. Na wazumu wakamba haa. Uyino confirming anti olichino. Nti olichino. Wachi teki. Ya. Nungumanyo kikiko kwa Twitter. Anika toza yamba la zaba. Sajja. Vichibi. Yonevi singo vunjika. Msajja.
yachukira ddala life ye soka ndaba abantu banyange ejibagenda kati olabirawo kifananyo okitegeera then ekirala ebintu biri mu sente okuli obusia kuli mu sente ate ovudde Kampala life eganye jogendo bikolera time na wakojewa desinga wakoliraanyi okitegeera kati watawa mutima mugumu otugesa ne batuna kyakuwa jasi okubyega ttako however much nze nganze omuzenga sigwa ffe ngaovumira okolera luddawa bwebatu okaebwero zene bazifunira ddala mweziri Aina kusikiza baba unafanya umegatako. Ninga buli samanga akomawo wana. Yajanga mu July basi na bidde. Yajanga mu July ndagabira bane ebintu yakola charity. Ninga lijali. Amaze myaka bajali myaka 15. Oshitegeera ninga akola bintu ebyo. Okay. So kati sente mwezi li wogende atene ugamba. Mukambe chimisa bado pikola. Mwana wa gundi yakola ebintu ebyo. Era akola bekweka nyu. Ngati watu kebelu ngataya mulaba. Chimwangu iyi. Lansi. What is the secret in Lesbians? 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 What is the secret in chikunyumira lwa mpaka oba chikunyumira lokuba nti okola ki ocheta tena ekireta ebyo ebisere bisinga bwe bwavu buli mu gwango uyitiride ngemazima matufu nti obwavu mwe buli buli muntu nga aloza okufuna sente nyingi buli muntu nga aloza okufuna ku sente ezamanguko buli muntu nga aloleza nnyo mu sente okusinga okukola bagenda mu bintu ebyo naye ekikulu ekiriwo nti aba bagenda eyo nolaba nga beerangiridde kubanga kizibu nnyo okeera enkya wano mugwanga Uganda kubanga tuli against emizeejo okeera enkya ne weerangirira nti nze muteri mahadi sigamba nti bwali naye just mpe example wa yalizo butanyiikira oba Emma Waswa nti ndi ebisiyaga oba ndi musiyazi nokikeera enkya nokyerangirako Emma tugenda tutandika okukuboola kuyigana tuyagala era ogenda kuba mu society tukyakola ki Tuchawera. The fact that obikola fe tuine ekifaananyi kye tufune kirala nnyo kubanga eggwanga lyaffe obuwangwa bwaffe buli kimu tetukola ki tetwetaaga bintu ebyo twagala biwuliza actually twadifendinga ne president waffe w'eggwanga n'agamba ebintu ebyo ki tebikola wano ewaffe obuwangwa waffe tebiriimu n'abalala basobola okubanga babirwanira okubanga bigendayo naye kankubuulire ekyokuba nti ono babirwanira tebiri official mu Uganda tekigaana kuba nti mwebali ate bawera mwebali abasiyazi mwebali bangi era bamanyi n'ebifo byabwe besanga bamanyi buli omuntu ate bemanyi nti ono oluli omunafe ono alinafe ono kakati era balina ne influence gye bakola waliwo ekibuzo ky'owuliza nti sente zivaawa kankubuulira ekintu kyonna ekyobwononefe ebiseera ebisinga sente zaazo tezibula ojogende ku munywi w'omwenge tabulwa sente za kunywa mwenge ojogende ku munywi wa sigala tabulwa sente za sigala ojogende ku munywi w'enjaga enjaga ya bbeeyi naye abantu abagikozesa temubula so nti ebintu ebyo ate n'ababifandinga bali wiriyo okugaba sente zonna zebakola ki zebaagala gwe woba oyagala nga mutufu oli wiriyo kikola sente zonna zoyagala bagenda kukola ki bagenda zikuwa naye ekikulu ekiriwo nti bano abavaayo ne beerangirira ebiseera ebisinga Mahadi agenda ku keko yamala kukola ki kudduka noono amala kufuna n'amanya nti kati nse tolinze nti nyiza n'okuba nyina posibiliti etaddawa waka kati ndi free okukola ki ate ndi mu society gyabirangirira oba gyabyogeredde bali free tebalina actually tekimugaana kunyumya na banne tekimugaana ku associatinga n'abantu mu society kubabo bali free ku ekyo so nti ye wagenda eri amanya kiwedde era kivuvala nti asobola okuyima eri n'akola ki n'ayogera nti anze ndi bwe nti oba ndi bwe nti naye nga wano kikalwa naye kyekugambye kiri kimu kye tutalina kwerabira nti na wano webali wabulira tebalina access evaayo okukola kibalina dembe kweyasa era bala batetenkanya bisoboka nti nze ndi bwe nti
kubanga ekyamazima ogenda kuboolebwa togenda kudamu kubalibwa mu magezi ogenda kuba tuyina muntu ne famile ye nyini actually okuchawa ye jokutandika okubanga ekola ki okuchawa so ate ekitali eri era kati bo bafuna famile empya babaniriza nnyo kubanga ekyamazima bo engeri gye kiri nti kiri free ate nga baagala okubanga bakisaasaanya mu ki munsi yonna mu mawanga amala ne munsi yonna kati gwe agezaako okubanga munaye wabunyisiza enjiri eyo okulaga banno nti kisoboka baba kwetaaganya era kibalabawa omudidi gwa ssente so that nti basikiriza n'abalala mukole ki era babasikiriza ge mazima matufu kyeggambye ekizibu ennyo kwe kuba nti oli alangira ng'ali wano ndakiikaemu nga tumaliriza olowooza tugendako mawane bino ebintu ekisookeraddala emma kukyabasiyaz bagala nyo omuntu alina influensi ekisookera ddala nobo byagala otya nga tenmuntu kugenda ku influensi nga erinnyayo tebajja kuteeka mu ssente baga omuntu alinako waatuuse oba okitegeera kubanga bangi abasobola okulabirako so tobeere eyo tigamba nti mubiyingire tobeereyo nga teyakumera ogamba nti bajja kufandinga naye bagala nnyo abayimbi bazanyi b'omupiira nnakuiti kamala nagambayo generation y'abaana abamusobola kwogera wano egaba baali bamanyi omupiira na uganda yabafiirwa lwabisiyaga generation ye bo bagimanyi abagobera omupiira bali very talented kuli omuyaja kiatononyo ema madi ninakuleka omalize emboozi nti bannayuganda tebeibaala nti batandise n'okuba babiyingiza mu baana nga tebanya na influence naye nga babisomesa baana mpolampola nti so bannayuganda tebabeera toka ekintu otutaasa nti ofuka ofisha aliwo omutawaana tegagana gaita mu palamenti yaffe suba nti eri omubaka nga alina amagezi agategeera alina okusandikako eriteekeeyo nga wagira bisiyaga oba okitegeeraekintuotuliawo nga bafudde byaki official biteyo wansi kuba efandingi yalyo nyangu un byonna bitongo biva mu amerika egombe bazuukimanyi opposite ku bisiyaga russia maosodox era kasa putin yakwatako kabaka weddemu tekaalifuluminaye ngonda kasigadde switzerland ate gasigugaba ssente nyingi ebitongo bya deniva bibadde nimaaka kali nayo ripota ku unicef bino ebyokusimu obaoyo homosexuality yakyaka enyo bbiro mu uganda ningakambuza abasajja bana ekibuuzo sidasefuna nga lipulayi nabuuza kitinza okukola okukomya homosexuality mu uganda mubaana abato sifuna nga lipulayi nibyo ne bisigadde buli kyobuuza ekibuuzo ofunyewo lipulayis naye amakole dotanasinga ayogera nagamba ddeko esakikenyigo zonna eziri mu uganda ozibuuze ku bito byabasiyaza tolifuna lipulayi nze wasemanayo tuli ku lifestyle.